Owulidde akayimba ako ka munywanyi waffe gwe bayita Ronald Mayinja, ke kabadde kamutambuza ensi n'amawanga, woteeri zonna akadde kano, ng'agamba nti ye mwana waabo akadde kano gwe bayita Ronald Mayinja. Wenjogerera akadde kano, ekiwandiiko kye bakampeerezaako akadde kano kigamba nti Ronald Mayinja akayimba kano kasobola okuba ate ng'akola, waliwo ebifaananyi byasobola okuba ate ng'ateekamu. Okusinziira ku badayirekita ba kampuni gye bayita ML Media Lab Entebe, basobodde okuba ate nga bawooniza omukugu bayita Ronald Mayinja ebigambo ebyo oba vidiyo eyo asobole okuba ate nga ajjamu ebifaananyi byabwe bye basobola okuba ate nga bakwata kye bayita copyright, era nga basinzidde mu bannamateeka abo ababwe ne basobola okuba tebaweereza ekiwandiiko. Okusinziira mu Bawalusimbi and Company Advocates, basobodde okuba ate nga bawandiikidde omukulu, bagambye nti notice intention to sue Ronald Mayinja, bagenda mukwata bw'aba teyeterezza mu wiiki emu yokka, nga kigambibwa nti nga 3 Okitoba yasobola okuba ate ng'afulumya akayimba ke bayita Akalulu, n'ajjamu footage waabwe oba ebifaananyi ebyenjawulo ati gwe basobola okuba tebakozesa, n'akateeka mu kayimba ako ke bayita nti Muzeeyi Bamuwa Akalulu. Kati Ronald Mayinja bamutegeezeza mu wiiki emu nga tabijjeeyo oba okwetonda kye bayita copyright, bamusabye miliyoni 375, ate ng'oluyimba bamuwako miliyoni 3. Baali batesa. Embeera bwetambula bwetyo, era nga vidiyo ebizaalidde ebitukula ye gye bayita Akalulu. Wetwogera akadde kano, ndowooza omukulu gwe bayita Bebe Cool ali mu ssanyu jjerere olw'embeera nti akadde kano bakyabadde bakyavuganya ku luyimba ki olunaatambuza ensonga zonna. Asabiddwa okuluggyayo ku YouTube akadde kano, akole okwetonda ng'oluyimba teruliyo ku YouTube. Bannamateeka batandise dda, era okusinziira ku mukulu gwe bayita Adamu Walusimbi, asobodde okuba ate ng'ategeeza nti Mayinja yeeyanjule ku yafeesi zaabwe Entebe, asobole okuba ate nga bategeeza kwe bayita okukwatibwa miliyoni 3 375 olw'oluyimba olwo yasobodde okuba ate ng'afulumya. Musajja wattu Mayinja nga n'akasente tanakafuna. Okusinziira ku mukulu gwe bayita Mugabe Deriki, nga y'omu ku bakwasaganya abali mu abakwata ebifaananyi ebyo, asobodde okuba ate ng'ategeeza ebintu ebyo babikwata ebbanga ddene nnyo ne bateekamu ssente nnyingi. Akadde kano Mayinja avaayo atya n'asobola okuba ate ng'azanyira mu mulimu gwabwe? Awo nno kwe kuba ate nga bagenze mu bannamateeka batandike okuba ate nga musajja wattu Mayinja miliyoni 375, abawagizi be, abawagizi ba Mayinja wa Peace for All, Bebe Cool ali musanyu jereere. Ndowooza kusaasira anaamuwako kasente kayimba ke kano.